ngate abatulaba nga basinzira hoima nga bagamba nti fengo omusana gututta oba nga basinzira mwaruwa nga bagamba nti fenga tetunajira bako naye mu Kampala n'emirirano alhamdulillah tetunaba kufunayo mawulire gonna galaga nti waliwo abafunye obuzibu obunene okujjako abamu of course ebintu byabwe bitonotono bitwaliddwa naye tetunaba kuwulirayo nti waliwo abafiiriddwa obulamu bwabwe Mungu tumwebaza era nitumusaba ekiro ekyo akiteekemu baraka ne khair atera n'olunaku lwonna tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tutase emirerembe n'emitawana gyonna zi alhaji abdusalaamu ali kinobe kaseera ka program ya da'wa special prestige majarini yeteekamu sente nga banono batuletebwa oba prestige ekuletebwa ekusaasaanyizibwa chapa alina ne products endala nyingi nyo sabuni lanzo tili kasuku jamaa kabiliti solio nebirala bingi nyo wali mu kikubo wogenda kuba ntino otsanga shekhe yasin chiwewa nga bulijjo tulina ya alhamdulillah allah msobozeza natuka era tushatambulira nyo ku mulamwa ogwa omwana akyali mu rumula nga kulunonno olwokuba nti omwana oteekateeka bwemba seribidde ndoza wiiki ejja insha allah abasinga obungi mugenda kubanga muddayo ku masomero nategeddeko nti waliwo n'abamu oredde abatandise okuddayo naye abasinga obungi baddeyo wiiki ejja mpozi n'abatonotono abanaddayo eri naye bw'oba ogenda eri abasomesa bo ogenda kusisinkana abayizi banno abavudde mu bifo ebyenjawulo ogenda kusisinkana abasomesa bo ogenda kusisinkana abafumbi ogenda kusisinkana abasikaali kati abo bonna twetaaga okumanya ogenda kweyisa nabo otya naye katusooke n'omusomesa obuvunaanyizibwa gw'omwana atulaba kati bw'olina n'enneeyisa gy'olina okuyeyisaamu eri omusomesa wo Sheikh Yasin otubatandikira inshaallah a'udhu billahi minash shaitaani rrajim bismillahi rrahmaani rrahim allahumma ij'al hadhihi almajalis khalisatan liwajhika alkarim waj'alha fi mizani hasanatina yawma alqiyama إنك ولي ذلك ومولاه فنيم المولى ونيم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير تمبزا الله اتوانغازيزا نابيرانغا اتوجي كويچي وديت والو نفنا ناتوغابا سكول فيزي نابانغا تكوميزا ولواليرو ناتوشالي بالام توغامانت الحمد لله رب العالمين امين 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 وانغا باغينزو كاتيكاتياو بادي بانجي نزينغو اكاماكوغيرا nafiridwa mama wange omukuba mama bange abadde akulaba mama wange yati madina semba tetwamuzisa omutambala wafe butambala wali mirembe nga yalwadde katono bulamu badde si bulungi nyo naye kwadde nga nti yaterera natabukamu katono allah namutwala naefe tuba tukyaliwo ate nga kyenkakasa obulungi nti mwenna abangi abatulaba muyita n'agalwadde ag'enjawulo kirwadde ekyo mungu akyakikuumye n'ekitabukamu katono nefuuka ensonga bulamu ne bubanga bugenda so bwe tuba tukyali balamu tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin kuba ogyogeddeko allah agitonyeseza naye nga owekitiibwa nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatuyigiriza abatulaba nti buli lwolabanga nga etandise okutonya saba allah omugambe nti allahuma swayiba nafia allah agitonyese nga ya mugaso enkuba eyinza okutonya enkuba etonya yabika bibiri so etonya ey'omugaso n'etali ya mugaso era wano tulina enjogera egamba buli nkuba nti katonda atuwadde ekyengera kyenkuba nedda buli nkuba gyolaba nti etonya ekyengera nedda enkuba ejjanga yekyengera yejjanga ya mugaso naye enkuba esudde amayumba erimu omuzira enkuba esudde ebitooke enkuba esudde emiti teba ya baraka nga wetugandi allah atuwadde ekyengera kyenkuba eyesobola okujja nga adhaabu kubanga waliwo emirembe gyetumanyidde ddala nga allah bo yabazikiriza nankuba allah yasumulula nkuba nekka so enkuba eyo musabanga nyo edduwa nga mulaba ngaetonye edduwa zenkuba nyingi zivira ddala nga obumyanso obwolaba obukuba eggulu eri bwatuka nabbi yayigiriza nagamba nti kasitolaba nga butandise okujja obumyanso nolaba eggulu nga litandise okukwatuka mugambe allah nti allahuma mukama waffe allah la tahlikna bighadabika totuzikiriza na busungu bwo
wala tuadhibu na biadhabika. Lato tuponeleza na iponelezo vyo. So, hebyo na protection, umutu yali wanga datia. Wanga inzo kumiansa, kumiansa kino kuli nanti haba. Elani na kwezo nilaule miansa anga tufuga motoka. Betu abali batu kuida masimu na tubagandi mufuku masimu. Matula bachiko zechi, chisuse. So, banji, abafu nye vizivu, mabegawe ya tunyake maka. Nebeda nzibu nyo mumaka mwenyeni. Kati, hebyo na mkuba. Haji Abdusalam, hata niko programu ya fene yoru walero, waluwechi ntu katinganzo wadawa sinza kutisirikira. Chabade na chifu mawano, haba ntuwa kuungiriza, haba wana neba wana, atenga chiri kumuntu musilamu. Singa chadesi chiri kumusilamu, elanga techiri mubusilamu, oboli ya usali chogede kwenye. Na yeo walera haba ntuwa fude dini, neba jifula ekisaawe buli omu akulira mu kyonna kyakola ki kyayagala. Waliwo omuvubuka nzikkiriza muyite muvubuka okusinzira ku myaka nga gyonna mbulabye, bamuyita Salongo Habibu, bamu bamuyita Nahajo, bayagende Makka simanyi. Naye omuvubuka yakoze ekikolobero ya woya abakazi musanvu omulundi gumu, era embaga ye n'agikola omulundi gumu. Nga buli mukazi agenda era yagambye nti bwabuwangwa yenga bwe yeeyita naye emikula agikola mu ddiini. Era balaga obutambi nga baseeka bwe bali bamuwoowa. Noweewuunya ekika kya seeka awoowa, neweewuunya omuzadde awaayo omwana we, neweewuunya omuntu awasa. Nalabye ne taata we nga naye amuwagira, agamba nti kyabwe mu kyabo famire. Ne baganda bange abali abatulaba, njagala okubategeeza nti ekikolwa omuvubuka ekiyakoze kiswaza obusiraamu. Mu busiraamu tewaliwo kawaayiro konna webayinza kugamba nti akkirizibwa. Yasuuse n'okusukka n'ateekamu n'abooluganda babiri. Mu bantu Allah yatugaana okuwasa, yatugamba nti wa antajimau baina al-ukhtaini illa makadi salafu. Tokkirizibwa mu busiraamu tolina omuwatwa gonna kugamba nti abooluganda babiri banyiriridde mbawase. So abawalimu ab'omu kitundu ekyo n'abalina obuvunaanyizibwa mu kitundu ekyo mumanye nti omuvubuka oyo kye yakoze kyaswazizza obusiraamu, kyaswazizza eggwanga lye mwali, si tekiinaawo muwatwa gonna wekikkirizibwa, wabula yakikoze kuwebula busiraamu. Tusaba Allah jalla jalaluhu abeerenga amulungamya, bw'abanga talumulungamizza abeerenga yamusasula ekimugwana. Kubanga kikolwa nakirabye abantu bangi mu kitundu nga basanyufu. Kye tutya mu bintu kikeekyo nti omuntu atandika omu ogenda okulabanga n'abalala bakoze ki, n'abakikoze n'abalala bakikoze, ojja kulabanga n'abalala bavuddeyo bakikoze gundi nga yakikola. Batukoze bubi nti alaganga musiraamu enkofira kweziri ku mitwe ne kasida zibaleta za kisiraamu. So mukitegeere nti wekiba mweke mwakoze kikyamu, era obusiraamu n'abakikoze mwakoze ekikolwa kikyamu. Katugende ku musomo gwaffe ogw'olwaleero. Ebyo ne badde ntandikwa ngeri wiki gyebadde etambudde na biki bye tukoze eki na biki bye tulabyemu. Twagamba nti mu holiday eno tugenda kwogera nnyo ku mpaji ssatu ezikola omuyizi wezikola omwana okuvamu nga mwana. Twagamba nti mu mpaji ezo mulimu omuzadde mukono gwo munene nnyo ku mwana ono okuvamu nga mwana, ne mbaamu n'omwana yennyini omukono gwe munene okubeera ng'afuuka nga mwana mu nsi, n'omusomesa asomesa omwana ono. Omuzadde namba mmeka? Namba bbiri. Omwogezi omu era ayogera yagamba tikaada almuallimu an yakuuna rasula. Omusomesa yenna gyali asomesa abaana kwabulako katono katonda okufuula omubaka wa Katonda. Lwaki kwabulako katono? Nti olina message gy'oteeka mu mwana ono gy'abadde tamanyi gy'agenda okuwangaalirako obulamu bwe bwonna. Obubaka bw'omuteekamu bw'oba bulungi, era abamu omusomesa bamuyita mutume. Obubaka bw'omuteekamu bw'oba bulungi, omwana ono agenda kubeera mulungi ebbanga lyonna.
obaka bw'omuteeka bubwe buba bubi, omwana ono agenda kuba bubi ebbanga, agenda kuba mubi ebbanga lye lyonna. Ensonga lwaki omusomesa oli kinene nnyo ku mwana, tugenda kukwatako gwe ng'omusomesa biki by'olina okubeera nga otuukiriza eri omwana. Naye olwaleero twagala tulabe ku mwana y'omuyizi ate biki by'alina okusooka okutuukiriza eri omusomesa we. So kamuggyemu ekyo ky'ayagala obubaka buli omusomesa bw'alina. Bagamba nti alimu abunaakum, abazadde abali eyo abatulaba bagamba nti mu by'oba olina obuvunaanyizibwa bwo omuzadde okubeera ng'oyigiriza omwana wo, anna ukuku lustaz ka ukuku lwalid, nti omuyizi omwana wo oba omuyizi oyo okubeera ng'ajeemera omusomesa we abanga ajeemedde mukadde we. Omuyizi okujeemera classroom teacher abanga ajeemedde mukadde we. Lwaki? Allahu akbar walillahi. Nti mwe mwennyini mukakasa nti olwaleero abasomesa babeera n'abaana bammwe ebbanga ddene okusinga lye mubeera. Ekyo bwe kiri. Era mulabanga buli muntu alaba ng'ajatadde omwana we, amutadde owantu w'ayagala omwana we abeerewo ng'agunjulwa. Omwana tayinza kubanga agunjulwa muntu anyomebwa. Bwe ssomero lyonna ly'otaddemu omwana wo gye likoma okubeera ebbeeyi, gye likoma okubeera ery'owansi, kakasa nti abantu abaliyo beebo abalina ebisaanyizo okubeera nga bagunjula omwana wo, bamuteekemu ekyo kyebaliyagadde okubeera ng'akola ki afuna. Kakati mugende mubayigiriza abaana abo nti okujeemera omusomesa oyo obanga ajeemedde maama we, abanga ajeemedde taata we. Lwaki? Omusomesa mu Busiraamu okumanya kintu kikulu nnyo. Omusomesa asooka mu Busiraamu yaliwo ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kati kuba ekifaananyi ng'omuyizi we ajeemedde nnabbi, Allah yayogera kuwa ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yamugamba nti kama arsalna fiikum rasula minkum, yagana nabasindikira omubaka minkum nga muntu nga mmwe, kubanga Nabbi Muhammad yali muntu sallallahu alayhi wa sallam. Era abaali beebuuza ne bagamba nti maali haatha rasul yaakulu ta'amu wa yamshi fi laswaak, mubaka kikaakyo oyo watusindikidde yakulu taamu alibere nga bwe tukola ki nga bwe tujirya, wayamshi fi laswaak nimukatala agenda nga bwe tukola ki. Allah nayabagamba nti singa nali nasindika malayika nalisindiseemu omubaka nga malayika, n'olwokubanga muli bantu nabasindikira omubaka nga muki nga muntu. Yagamba nti yatilu alaikum ayatina, mubyaleeta omubaka Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kujja kutusomesa mateeka ga Katonda. Ye musomesa waffe eyajja okutusomesa amateeka gaani ga Katonda. Kitegeeza nti omusomesa nnamba emu gwe tuyina mu Busiraamu yowa ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi. Atusomesa ki? Amateeka ga Katonda getwali tutamanyi. Natugamba nti wayuzakikum, natakoma kuba kusomesa busomesa wabula n'okutukutu natutukuza tuveemu agayisayisa agabi getwalina nga tetunaba kusoma. Kubanga nabbi agenda okujja yasanga ensi nga fujjo ow'amaanyi nga yaalya munafu talina waaliira, abantu nga balinga nsolo, buli muntu kyasanze kyakola ki kyatwala. Kyagenda wayuzakikum, yajja okubeera nga atutukuza. Omulimu ogwo n'omusomesa gwakola. Olwaleero abasomesa betusindikira abaana baffe, kubanga ogambye Abdusalaamu nti baddayo abalala bazzeeyo abalala basubira okuddayo. Amasomero mangi bazzeeyo, nze mbadde njijja abaffe wali ku Madiina bonna kumpi bakoze eki bazzeeyo. Omusomesa ali siivinga abaana ng'abali siivinze okuva mu environment ez'enjawulo. Omwana w'omubbi abeereyo ku ssomero buterevu, omwana wa malaaya abeereyo ku ssomero, omwana w'omusuubuzi abeereyo ku ssomero, omwana w'omuwalimu abeereyo ku ssomero. Kakati omusomesa mu mulimo gwe gwe guno Allah gwe yagamba w'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akaseera kaagenda okumala n'omwana katuba bawadde September, October, November, bagenda batudiza mu December. Emyezi gino esatu alina okuscreeninga omwana oli n'abeera ng'amuggyamu buli kiisa kibi kyonna kyagenzi nakyo. Kyekyaleeta ow'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kati bw'omujeemera oba ojeemedde kumpi n'okujeemedde na mubaka, oli abadde muzadde
kati obo jemede mchi mubaka kubanga atuganti kada almuallim kwabula ku katono musomesa ono asomesa omwana wo ayakuna rasula okubeeranga mubaka wa katonda yaganti wa yuallimukum alkitaba wal hikma mubyale to wachi wa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asomesa kitaba amateka ga katonda wal hikma nebintu bya magezi kibaita kitaba amateka ga katonda Qur'an eyo elimu amateka kusala agumateka kusiba mateka ne hikima ne bintu bya magezi Qur'an yayigirizo okusubula Qur'an neyigirizo busawo ebyo na hikima kubanga musomesa tetugamba na somesa Qur'an yuka tetugamba asomesa hadithi yuka wabula gwe bayito musomesa gogamba bobango yagalo mwana wa veyunga doctor bobango yagalo mwana ya veyunga engineer bobo yagalo mwana wa veyunga lawyer mubyayi nokusoko okubelanga akola kuwa musomesa ono kitibwa yagandi wayo alimu kumala mtaala kuntaalamun nabi Muhammad okutula ganti musomesa yajja atusomese mala mtakunu taalamun etwali tutakola ki tutamanyera ebintu bingi nolwale ebyo kisanga nga bichayombi abantu nabi watu sibu ya chikula nabi watu sibu ya chikula bwafuna we elimu nti nabi watu bwe yakola kitegeza asomye okuba ku nabi nolwale abantu bacha musoma ku kakati tubagambye nti musomese asoka okiraga obukulu bw'omusomesa yaliwo ekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era omusomesa singati yaliwo akitiibwa nabbi teyali badde musomesa kubanga nabbi agenda okujja yali musubuzi n'okulaga nti obusubuzi sibwa bbeeyi nnyo Allah yamuga nti obusubuzi buumuzi nadda kukusomesa ekitegeeza nti tojja kusangayo kitiibwa kyenkana wa musomesa kyalina okubeeranga aweebwa naye ate olwaleero ye muntu akyasinze okubanga munyoomoofu ngo basinga okunyoomoola olwaleero abaana bamwe bazzeeyo abaddeyo ku ssomero n'abazzeeyo mwatumye dda abasomesa baabo ababasomesa amannya subject yen bwotunulako mitabo byonaani akusomesa timasita gundi oba seeka gundi ono kigatto nayambala era beekobaanye abazadde n'abaana mu kunyoomoola abasomesa omusomesa talina valyu yonna maaso ga muzadde bw'atafune valyu mu maaso ga muzadde wabikyali tagenda kufuna mu valyu mu maaso ga mwana ate bw'ataabe na valyu mu maaso g'omwana ne bw'anaamugamba ng'oggyeko kino ekyogambo tamuwa kitiibwa ekyo at least ekitiibwa ekyetagisa naye n'okumujeemera agenda mujeemera bw'anaamugamba nti kola kino tajja kikola kubanga yanyoomooka yamubamunyoomoola dda kati omunyoomoofu anaamugyako ekitegeeza nti be baana b'ogenda okulaba ng'asomye na nenga mubyasomye kubanga buli lwonyoomoola omuzadde Mungu akujjamu baraka kati lwonyoomoola omusomesa Allah ajja baraka mubyosomye n'osanga ng'oli yasoma birala ne babeera ku kisaawe ntebe nga naga nasoma agenda kuwerwa bola bukuba kyeyo ki byeyasoma teyabiwa kitiibwa ekitiibwa kiwabye wasoma ng'omusomesa we yabikusomesa yakusomesa wali omuwa ekitiibwa so mbagambye nti ekisooka kye muba musookera okwokutegeera nti omulimu gw'obusomesa ekitiibwa kyagwo Allah yagukwasa ow'ekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu bitonde bya Katonda tewali kitonde Katonda kyagenda kwagala na kuwa kitiibwa na kukifuula kya bbeeyi kwenkana nabbi kitegeeza buli kyeyalonderanga nabbi kyekiteekeddwa okubeera nga kikolwa buli kyeyamulonderanga kyekirina okubeera nga kikola ki kikolwa naye yamulondera omulimu gwe yamulondera yamulondera busomesa Imamu Ghazali yagamba era ayogera ku busomesa n'okusomesa naaga nti man allama ilma omuntu yenna nga ayina ekintu kyasobola okusomesa man allama ilma kubanga kibayita obusomesa oba okusoma ffe twakikwata nnyo ewaffe ne tukusomesa dinedda kibayita okusomesa ekintu kyonna oba asomesa bubazi oba kuvuga motoka oba kukwata kamera oba kukwata kamera buli kyonna gwe bayita omusomesa Ghazali gwagambaga man allama ilma amuntu gwagamba nti ayina kyasomesa Ghazali agamba fa huwa alladhi yud'a azima fi malakuti samawati erima mu bwakabaka bwa Katonda Katonda gwamanyi nti ye wamaanyi ye munene ye musukulu mu maaso ga Katonda kitegeeza nti ebintu byonna mirimu gyonna tugikole nete wali muntu muwamaanyi maaso ga Katonda nga muntu agenda kujja mu maaso ga Katonda aga nti nasomesa gundi kino bwobanga yakusomesa kubajja noga noyiga okubajja notabba waliwo omuntu ng'olwaleero yakedde talina kimuli mutwe kyasobola kuyiiya wabula akedde kupanga mutwe gwe agenda bbe agenda kubajja ali ku kamera wano ali ku kamera ye risiki yegenda kuva ku ki ku kamera
wali doctor yakededa kubwa doctor bwe kati chovola banze mu bintu byangamba abantu now buyiri buli yirimu yonne somwa buli yirimu yonna jola bantu yesomwa eweleza busilamu buli kintu kyonna jola bantu kisomwa nti kisomwa kuweleza buki busilamu omwana yagena nasoma kamera kubanga utuina baseka bali abakambwe na kuba kino yagenda nasoma kamera butaye bakwata olwa lero yasobola okutuusa ekifaananyi kino kituliko nakituusa mu nsi yonna wano programu erabwa wane Uganda nerabwa nebwerwaki mu nsi yonna nze yo irimu yasoma hadithi ne Qur'an sijirina bekiri nebwonteka one malawo lunaku lulamba ntitenka irimu sijikola ki tujirina kakati oli akoze na kinene okusinganze nze byanga bifulumye nani anyambi okubisa asanya oli bwabanga yagenda nasoma bwa yinginiya bwa kuzimba nti yasoma civil engineering emizikiti jaffe bakyaba gizimba bayinginiya amasomero gaffe bakyaba gagizimba kakati gwe bonotu wali okusoma ntutegeeza kusoma kuno okwa hadithi na Qur'an okyojja kusanga yoseka wa hadithi na Qur'an bino fetumanyi kusaza Na kusoma kutuba. Toje mukwasa mwiko ntuzimba muzikiti. Era yensonga lwacho olalaba nti mubizibu byetulino olwalero mu bisiramu. Mutu uko kuleta muzimba muzikiti. Nene mupangisa inginiya nga wa mudali. Kitufu. Nga inginiya wa mudali. Kyali badde nti ebyamwe byobusiramu mubyekolera. Nosanga nga Muhammad yakunze nayine dwaliro naligenda musima nokujanja banga sitegedde nti lijanja balitya. Nolo kubanga balirimu basiramu ninga nti kangende. Kakati tuogela kuhirimu yonna. Buli muntu yenna aine ekintu kyasomesa nti aina bakisomesa omusomesa wonna ali gyoli ngolaba programu eno obaba najikutegeeza nti yabaddewo emaaso ga Katonda oli wabbeeyi nnyo gwosinga bonna kubanga buli muntu gubayita owebbeeyi gyasooka okuyita mita ayisa mu mikono gyabaki mikono gy'abasomesa buli omuntu akola ekyebbeeyi ayita mu mikono gy'abasomesa gati omusomesa wange eyantendeka kino yegundi so bwatu Imam Az-Ghazali bwagambye yensonga lwaki Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yagamba hadithi ntwajisomesa ku wano twatusomesa ku nsalwa na yagamba nti nabi yaganti la hasada illa fi ithnain tukwati bwange nsalwa okujja ke nsalwa kwatenga ku bintu bimeka bibiri omuntu ayaganto asoka rajulun rajulu bategeza muntu si musajja rajulu omuntu yenna nga atahu Allahu mala Katonda yamuwa kusente yenna ali eyo jali nga Katonda yamuwa sente kusente agant fasallatahu ala halakatihi fil haqq naberanga byazikozesa bitufu kubanga abantu bangi Katonda byawadde sente nenga bibakula sibiki sibitufu ne Katonda yakuwadde sente no ganti programu dawa special nzengenda kufuka saposa wayo Uganda bali yeye twali badenga buli kigambo buli ka program akabera ku TV za fezi ne zo busilamu nga kali ko sponsor muslimu ate sente ngazale tazezo atenga jebali eh jebali bobo genzo okubala nobera mu basilamu abeyanjula we beyanjulira nze director wa company gundi nze director wa company gundi CEO wa company gundi nekoga manti chapa yaliyo yeka wali badenga wano olaba we bifana ino olaba we chapa no olaba no mulala je bali ye no mulala no mulala ne tubabuza nti sendeza bo bali bani badde ne obudde balwanira bulwanire balwanira na bulwanire ne kakati bantu Allah babaya bawadde sente zawe nga baziteka mu bitufu tubakwati bwensalwa enunji etalgama nti bisane onedda ga ekitudye twaita gibta ye ebere nunji era kyensaba Gweye nanga Allah akuwadde ku sente. Mbawe CEO, good director, simanyani. Mujja muteke sente za mu programu z'obusiramu zitambule. Eno TV yereke kubeerawo. Nti olwakuba Salam TV bagenda kuweleza ko dawa. Dawa veyo nga teriko sponsor. Nedda. Dawa yetaaga sponsor. Yeye nyini TV esasuwa. Baseka bajibeerako batambula. License. Bingi. Nenga tewali bayina bikola. Naye abantu babeera ne. Nomusanga ngomwaka gugwako nagamba nti waliwo ekivulugundi nguze tikiti kikumi. Tikiti kikumi, tikiti ya sente meka ya mitwalo ebiri. Ne kumi kumi waliwo ekivulugundi. Ne waliwo ekivulugundi kumi kumi. Abantu bagula ebivu nagamba nti tebo ya abantu abataano ya milioni musanvu. Hajigundi yasasudde.
CEO wa company gundi yasa sud. Banga baro nobutambi bagira buno nti CD bagira kutongoza wabimba bachi. Eh, oli naga naga manti anze CD njikuze milioni 5. Milioni 5. CD age. Nenga babonze bano kusalam TV. Noyogera ne management bulungi no babuza nti nyine milioni zange 5 zino njalambadde njalansa police ali nkala azan. Bagamenti azan gundi ya sponsor. Echo choka chinene nyo masoga alijafuka nunuzi masoga ga Allah. Na gambe chokubiri yetu isayo buisi okusinza ku hadith. Na gambo wokubiri omunene gwokwatibwange ensalo. Rajulu atahu Allahu alhikma. Ye muntu ye nakatonda nga ayina yiri muji yamuyigiriza. Nga ayina chintu chonna chi yakola chi? Chi yamuyiza. Fa huwa yaqdi biha wa yuallimha. Nga sinzira kuyiri mukatonda ji yamusomesa. Nabera nga alamule ensonga. Eranga irimu ya solojira ojigiriza abantu abalala. Mm. Bolaba ngo muntu oyo nabiyagamu kwa watu kwensala. Na yatia Allah inachi ya musomesa. Chibali tu kusoma. Mm. No musomesa. Waluo ayerimu Kur'an. Mm. Musura tulma idao. Yes, ikuanze buwenjisu. Buwenjisu maa ndawe chitibwa cha irimu na chisuka. Mm. Allah yali ayogera ku mbwa. Buli muntu alaibali ya wetulaba mulabye mumanye chitonde mbwa. Mm. Embwa te mu busiramu bagamba nti bwejja n'erya musuwani yo ba musepichi yo the suwani yo ba musefuria mirundi musambu. Mm. Ogumu ku mirundi yo musambu ngotadde mu netaka netaka ekiraga nti mbi tewali ayinza jikiriza n'ajigamba nti beerawo uli ajikwata ajikasukira mayinja ajiraba. Ne Allah ya gamba anga gamba wichitiba Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Na mga anti yasaluna kamada uhilla lahum. Mm. Muhammadi bakubuza anga biche bibakiriziwa. Bukubakulia anga bibakirizibu bidia. Mm. Ya mga anti kul uhilla lakum tayibat. Bagame anti bulichintucho nechirunji balie. Mm-hmm. Buhama lukulia bulichirunji chona. Ya mga anti wa maa alamtu minal jawarihi. Ne mbua anga yagenzi nesoma. Mukallibina tuallimuna hunna mimma allamakumullah. Embwe yunga ya mwaji somesa kwebe katonda biye basomesa fakulu mimma amsakna alaykum. Bwebe kutte kintu mulia. Yagenze nekola ki? Nesoma. Embwe yagenze nesoma mumaso ga Allah nene. Era yensonga lwachi abasajja bano kurante baji soma naye atibajjamu ebintu bonne babitegeera. Okimanyi mu budget ya Uganda mu Ministry of Defense bateka mu budget yembwa eh ne ya internal affairs ne internal affairs bateka mu embwa hadi te chiri Uganda abula chiri munsi yonna. Mm. Munsi yonna embweze zisoma ziba ne budget yaze yenjawu chiri erao zisanga weri basobola okuberange bakoze temu wano abasirikale nga baluwa 10 bonane balemererwa okutegera omutemu yani ne bagane bajembwe yasomye je yasomye. Mm. Ne bagireta yone zuru omutemu temu era bagenda okunonyereza nga dala kitufu era iga kitufu ye muki temu kakati webanga irimu etuse ne kumbwa nebere yebbei ne mumaso gakatwa nebera nge yebbei naye ata omusomesa wayo kakati omusomesa ono wetu mutwalira nti mukulu nnyo watuuka n'okusomeseza embwa enembwa nebera yebbei maso gakatonda tumutwale nga kyatika mu byatika byetulina. Allah tugambye nga agamba okitibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anti huwa alladhi batha fil ummiyina rasula. Okulaga obukulu bw'omusomesa nabi agenda okujja mu kominte gye yajjamu ya Warabu babasanga ba ummiyina. Mm. Gubaita omuntu gubaita ummi ye mwana gw'okwata n'otwala ku ssomero nga talina kyamanyi naye ng'oyagala aveyo nga alina byamanyi. Nze nyina mutabani wange Hadi. Mm. Waluwe somero siri kubira kale angu wali takini. Waka yuwa. Waka yuwa. Hadi ya kasuma yu mwaka gumu. Mm. Kwa mwaka gumu kusoso kusoma. Mm. Na ye kwe esanyu liempulida kusomerelu. Mm. Kukama ndaba hadi biafurumia. Mm. Olwale romu mwaka. Kwe nabatu waliranga taina chakulachi. Chamanyi. Chamanyi. Kati oyagenda ummi ye muntu wataina chamanyi. Kati na nebamufumba nebamujamu kati chakulachi. Chalina. Kati no musomesa bwayo tu bwali. Nti omwa abanda abamubatwala yonga ba umiina tebalina kye bakola ki bakimbuyege ne bakimbuyege naye oyagala afulume bwabanga looya afulume nga looya era ng'omweyagalira muntu omwana wange looya
bwaba seka afulumenga seka ngomoyagala munti seka bwaba munnamawulire afulumenga munnamawulire ngomoyagala munti munnamawulire tewali muntu atanyumirwa Abdusalamu abakadde abakuzaala buli lwa kulaba ku TV basanyuka awo la Sheikh Mpongo linga cha kimanyi nga bwalaba aganti okulaba ku bulabi bwatu ku TV ya sanyuleri bakoze eki yeye abalabise kakati omusomeso oyo gw'oyagala afumbe omwana wo aberenga ensi yonna esomba omulaba kubanga kati ffe abasomesa abatufumba bayinza okuba tebo tebalabika naye ffe okubanga tulabika n'ogamba nti ndabika ensi yonna nendaba ekyo kitiibwa kinene nnyo ekirina okuweebwa omusomesa eyanfumba okufuuka kino kyenkola ki kati Allah kyagenda huwa allazi baatha fi lummiyina rasula minhum yatilu alaihim ayati yajja n'abasomesa ebigambo bya Katonda wayuzakihim n'abajja mu mbeera embi gye baalimu abaana bamwe bagenda kusomero nga babbi musomesa namutiga nti obubbi bubi bagenda kusomero nga balina emize emikyafu musomesa namugamba nti emize emikyafu giveeko gwe kenyini okakasirira nti omwana weyakyuka era n'owa ne munna amagezi nti omwana wange mutwale kusomero gundi owange namutwaleyo nga nemeredde yakola ki yakyuka kakati oyo omusomesa akyusa bomwana bwagenda kusomero namunyomoolo muzadde oba okoze bubi nnyo agantu wayualimuhum maalam takunu wayualimuhum kitabu walhikma yajja nabbi atusomese ebintu ebyamagezi atusomese bye tulina okubeera nga tutegeera atusomese bye twali tutategeera kati n'omusomesa gwe mulimu gwo olw'okubanga buli musomesa yenna gambye nti omusomesa nnamba emu yoweekitiibwa nabbi muhammad kati buli musomesa yonna gwolaba avuba ku nabbi era tewali musomesa asomesa bibi buli musomesa yenna kyasomesa akisomesa akiyiga ku ekitiibwa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba bwe yatugamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti walakin ba'athani muallima agamba nabbi yali ayogera hadithi mpanvu nti allah teyantumanga ndi kino teyantumanga ndi kino teyantumanga ndi kino kubanga byonna byebbeyi byaliyo allah yali asobola okutuma nabbi muhammad namutumanga looya kituufu yali looya naye nga si kyekikulu omusomesa ayinza okubanga ayina kino naye ng'ayina kiyasinga okwatiikiriramu nabbi yagamba muhadithi enaga nti walakin ba'athani llahu muallima muyassara nze allah yansindika omulimu ogwandeeta yansindika mbeere musomesa gwe allah walondera nabbi omulimu gwate ogutwale nti omulimu agenda ogukola ngenda munyomola kitegeeza nti omuzadde obubaka buno obadde bugenda eri abaana nga bwetwabagambye mu ntandikwa nti obuvunaanyizibwa bw'omwana oba omwana by'alina okukolera eri omusomesa we naye ate ngenza okulaba sheikh omwana afunyeemu nnyo kyokka omuzadde avuddewo ngaagada leero bagenda kubuulirira abaana ate afiiriddwa kubanga bakulaze ggwe ate omuzadde nti gwe ogenda okuyambako ennyo omuyizi ono okutegeera omusomesa okutegeera n'okuwa ekitiibwa n'okugondera omusomesa omuzadde yekanaaluzaala y'okwonoona oba okutereeza kubanga omwana ono bw'abeere waka abeerawo na muzadde bw'amala okubeerawo n'omuzadde abazadde omuzadde omu emyaka giyise twali tukyasoma naye simanyi obajjukira ekintu ekyo kubanga waali mulamwandaba ne mutabani ne waali andaba yajja kusomero nga bakubye omwana we kibooko edda bwetwasomanga amasomero g'eddiini gaali gakuba olwo oli luddawa twali tusoma waffe abayitawo mpugo shariati masaka bwe yajja omuzadde yavuma abasomesa ekigambo kyataaleka mukama tekiriyo kyataaleka mukamanga takimanyi buli kigambo ky'owulira ekyesittaza yakivuma abasomesa bakoze ekyolwo omwana we bamukubye ekibooko 5 era n'akwata omwana we n'amugja ku ssomero n'amutwala olwaleero omwana oyo kwali kukyala avuga bodaboda n'omuzadde waali amulaba mwe bebaakuba naffe bebaabaasigalawo ne batukuba kibooko kubanga baali tebakubye yeyekka era atulaba era bw'aba ageraageranyiza asobola okugamba nti omwana we yasomako n'esseeka ya siini olw'okunyoomoola kwe yanyoomoola abasomesa allah n'amusasulamu ekyo kyalimu kubanga waliwo omuzadde ddala tukakasa emirimu gyonna mirimu naye waliwo omulimu nga togwagaliza mwana wo bekiri mwana agukola guvaamu ekyokulya noga nti abeere ku ogwo naye nga tumwagaliza mu ki togwagaliza mwana wo kakati omuzadde
omwana ono gwa olw'okuba akyali ewaka muteekemu ekinene nnyo omulage nti abantu baagenda okusisinkana ku ssomero babbeeyi tobanyoomoola mu maaso gaabwe omulala namunyumya era twamuyita ku ssomero ewaffe awo Kampala Islamic bweyogeredde mwana we akoze omusango bwe yamala okukola omusango bamuzadde bamuyise bwe baamuyita ye yennyini yakwata kiboko n'abonereza omwana we naye aba aleese omwana we yeegayirire mu woofiisi ane omusomesa waali mwana gwe yanyoomodde yayogamba n'aga nti nze bwe nali nkyasoma nakuba omusomesa ekikonde ngani agamba omuzadde kati ate nga omuyizi waali era omuyizi byamala ne bigaana kati abazadde mwegendereze nnyo ebigambo bye mwogera nga mulin'abaana bammwe ebigambo ebyo ebijja okuwa omwana ono okulaba ng'awa omusomesa ekitiibwa oba okubeera ng'anyomola omusomesa abasomesa bano bali bibiri bwba abazadde temutegeera basomesa omusomesa ali ku mulimu naye ate nga muzadde bw'onoomutwala nti muzadde ajja kukola byombi ebibiri bw'onoomutwala nti wamuwa mulimu ajja kukolako kimu ajja kukola omulimu abeere n'omwana wo lesoni yaddakiika 20 ategedde oba tategedde yafulume omwezi omwezi gwe bajja gumusasula naye omuzadde yenna atwala omusomesa ono nti muzadde omwana n'abanga naye ajja mulabanga muzadde we muzadde we y'oyo amalirizanga waliwo n'ateekako simi jangu ondabe oluvannyuma lwaki lwayi kibiina kino lwa lw'ebibuuzo lwaki jangu ondabe naye n'atandika omumubuulirira yamusanga ng'atambula alya mu kkubo n'amuyita gundi jangu olw'okuba amanyi muzadde buli kibi amulaga nti kibi naye kati ate nga ensi yakyuka kkiriza nti abo bwe tunyoomoola abaana baffe banyoomoola bebagenda okumala nabo kati emyezi emeka esatu gambye babafunye mu Septemba bagenda babaddiza mu December kati olabenga buli kiza ekibi kyonna yavudde nakyo ate ku ssomero kubanga lwaki tewateekawo lutindo lugatta wakati we na wakati wa musomesa alimu musomesa n'agande anti mulimu sirina gabonaabona ebyanda sinze mbikola ki neffe twebaza abasomesa abatusomesa yakusomesanga naye ng'akusomesa mwana we batuyigirizanga n'okulima nga balowooza eka tetulima n'akutwala n'okwata enkumbi n'olima tetulina kyetwevuma mu byonna abaalabanga nga tubonaabona tewali kubonaabona kwetwabonaabona nakati era tukyali kumpi enkumbi ezo zebatulimisanga abazadde abamu nga bakiyombera pulizi abazadde mutuyambe abaana bwe mumubateekemu empisa egamba nti omusomesa buli kyagenda okubeera ng'amulaga amwagaliza bulungi ddi mu maaso kubanga naga nti kati abaana levu gye mulina be muzza ku ssomero siniya 1 siniya 2 siniya C mpaka ku siniya 6 bonna baddu omuddu ebiseera ebisinga takola kyayagala akola mukama we kyakola ki nabwe tubadde tubagamba mu holiday nti abaana mubateekeko kino mubateekeko kino bye bataagala ye omwana obwongo bwe badde bumugamba mu holiday eno nti genda mu firimu obwana obwongo bwadde bumugamba nti beera ku TV obaana obwongo bugamba nti beyuka ku kyalo ne mugamba nti kola kino kati n'omusomesa bwatu bwalina okubeera ayina kuteeka ku mwana ono ekituufu kyekiriwa ne bwonooba tumufudde nti olina taatawo wabula n'omulaga nti gyagenda agenda wa masita kigatto agendagenda wamulabe we era n'ojja masita kigatto n'omuvumira mu compawundi abayizi bonna abazadde mutukola bubi mujja ku masomero ne munyoomoola abasomesa nga abayizi balaba somesa n'abeerawo omusajja watu olw'okuba mulima agwagala naye n'abeerawo olubeerera nga munyoomofu gw'ofuusa omu ensi yonna egenda munyoomoola mumugende ku masomero owajja obuuza abaana bammwe abasomesa babayita bati kasita onowulira nga omwana we ayina erinnya lyatuuma omusomesa we mumanya nti oyo musomesa munyoomoofu waliwo ekyafa ekyomuzadde gwe njagala okubeera nga buli muzadde atulaba ajjamu ekyokuyiga bamuyitanga Haruna Rashid Haruna Rashid oyo mukulembeze atali wa bulijjo wabulayo eri kabaka abawulirako Daulatul Abbasiya baba baita Babasids abakulembeze bw'ojjako Abul Abbas Safahi n'ojjako Abu Jafar al Mansuri n'ojjako Mahdi ne Hadi ajjako awo yali Haruna Rashid naye nga mu bukulembeze bwa kabaka obwo bwonna tewali mukulembeze gwe benyumirizaamu nga Haruna Rashid yali afuga obusiraamu yali tavuga ggwanga Uganda nti afuga Uganda
wabula yali afuga Islamic State yonna amawanga litalili mwaga tali 10 ne Haruna Rashidi government yali muzadde yaina abana banji yaina abana bebe yali ateka teko kumudira mu bigere ngafudde kubanga wangabo manyo bwakabaka umwana bamo manyantugundi yagenda okola kumudira mu bigere yaina abana babiti yaina o Amini ne Maamun Amini ono mama we yali mchala muhashimi muwarab bamwita anga Zubaida ne Maamun yali mama we yali mchala mufurusi Haruna Rashidi yayagala abana abo nasuka Amini Maamun yali omukulu naye ate yayagala nnya Amini era ye nsonga lwaki gwe yalonda okufuuka crown prince we inga yagenda okumudira mu bigere Amini nga bwabavuddewo n'abafunira omusomesa omusomesa yali agwe yabawa ku ssomero bamuyitanga Kisai Kisai nga ye ticha w'abaana babiri Amini ne Maamun n'ebigambo bye yamugamba nga abatutteyo okubali gestari nga basome yagamba nti mbakuwadde bayigirize buli kintu kyonna eky'omugaso w'obalabiramu empisa embi yonna fuba okulaba nga obazza oluzza lw'olaba nti lugwana okuzza okuba kubabonereza bakole ki babonereza Haruna Rashid agamba omusomesa agamba musomesa teacher Haruna Rashid kutwogera ku omukulembeze w'eggwanga aita eritalidi mu kabaka w'ense bisere ebyo bwaba ataga kubonereza bakole ki babonereze buli mpisa yonna gy'olaba etekeddwa okgenda mu baana abo gibateekemu nekisa obuvunaanyizibwa n'abutwala n'asomesa abaana n'abagunjula n'abateekamu empisa ez'ekika ekyoggu era kitaabwe waka ng'abeenyumirizaamu olwenyumiriza n'aga nti Katonda mpadde musomesa ono Kisai kaakati nga tumaliriza mu dakiika emu n'ekitundu edakiika bbiri inshaallah olunaku lumwa Kisai afuluma mu kiraasi engatto ze yali ayina bwazitadde ekiraga nti abaana baafuna empisa abaana b'omukulembeze abaana bano nga bavuganya ani agenda okukwata engatto za seekazi mufulumize abaana b'omukulembeze ne batandika n'okufuna obutakkaanya Amini yagala azikwate ne Maamun yagala azikwate ne bakkiriziganya buli omu akwateko engatto ki engatto emwemu bwe bakwatako engatto emwemu batuuka ebweru bagenda banyumizaamu taata waabwe asanyuka ajja owa Kisai amubuuza nti Kisai njagala okubuuza mani azu nasi ffennanga bwe tuli mu bukulembeze buno ani asinga mukupewa ekitiibwa Kisai amugamba nti anti amirul muminin yegwe mugwe asinga okuba ekitiibwa namugamba nti asinga owe kubeewa ekitiibwa mu bukulembeze bwange ye nga abalangira ababiri Amini ne Maamun gwe bakwatidde engatto gwe bakwatidde engatto era tewali muntu wa bbeeyi tebakulimbanga nti nze ndi mukulembeze ndi wa bbeeyi okusinga gwe omusomesa agunjula emijiji gine mipya n'afundikira nga amugamba namugamba nti bano basatu buli we balabanga babatwale nga nti bwakitiibwa anfundikira amaliriza abantu babika bimeka bisatu buli wabeera mutwale nga wa bbeeyi n'amugamba nti sultanuhu omukulembezeewo mutwale nga ti wa bbeeyi wonna womulabira tewali mukulembeza anyuumuubwa omukkiririzaamu bato mukola ki tomukkirizaamu mukulembeza aba wa bbeeyi n'amugamba ekyokubiri nti wa waalidi n'omuzadde omuzadde embeera gy'afaninamu ayina ekitiibwa kye Katonda kiyakola ki kiyamuga aga nti wali muallimu n'omusomesa omusomesa wonna w'abeera tanyuumuulwa kubanga batugamba nti kada almuallimu ayakuna rasula kwabula katonda okubeera ng'afuuka omubaka n'ebigambo ebyo twagala okubeebaza abadde naffe bye tutambudde nabo saba Allah jalla jalaluhu abigambo bino abawo okubeera nga mubitegedde ate mugimu ekyokwebuulirira kigende ne mubayizi baffe amin kansoke neebaze sheikh olwakadde ke yatutte mu kuteekateeka ebyo byagenda okutusomesa olwaleero ate era nnyongere neebaze sheikh olw'okuba nti nno ebyo byatusomesezza
abitusomeseza bulungi ddala nebaze Sheikh olw'okuba nti nno atuwadde nga talinaamu wadde akalekayo wabula n'atuwa ekyo kyennyini kyetwetaaga mu budde buno. Naawe atulaba nkwebaliza ddala olw'okuba nti nno kwoli era olabye ng'ogoberedde bulungi. Njagala nebaze abakyapa abatuleetera Prestige ne products endala. Prestige Margarine siyaji waffe omulungi ddala gwoteekeddwa okusiiga ku mugaati, gwoteekeddwa okukolera mu keeke, gwoteekeddwa okulya ebbanga lyonna. Kwoteeka ne products endala, teekako lanzo sabuni waffe oyo, tulina noodles zaffe, tulina sabuni waffe ayoza, tulina buli kimu ky'omanyi ekikozesebwa awaka. Banaffe abakyapa bakituleetera. Nkwagaliza onnaku lulungi. Enkya insha Allah wetunaatandikira obudde bwemu essaawa 5 okutuuka essaawa 6 insha Allah. Ye Sheikh Yasin Kiweewa omwalimu waffe, nze Alhaji Abdusalam Ali Kinobe okuteekateekera n'okwanjulira puroguraamu eno. Nkwagaliza onnaku lulungi. Abanjagala mwenna n'abatanjagala mbatumiddeko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So always spread it, taste it and love it. Prestige Margarine.